Tukwaniriza mu program ey'ensonga Lugonvu's Show. Africa yona tuwuliriza Lugonvu Show. Benda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana kwe Lugonvu, muwulire alina ensonga. Lugonvu shonge chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu yeka. Walabya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire alina ensonga. Tukololera Beba katonda wange. Nkweleza ngo bazokubango tugasekola ko walero jesinzira okubera ngo tulaba lunaku lwa kusatu mwebali letalo mwezi gwa kusatu bingi ebiriwo abalwadde nja kubasaasira abalina obugonvugonvu abalumizibwa mu mbeera ez'enjawulo nja kubasaasira naye obulamu bwe tutambuliramu endwadde nyingi waliwo endwadde zetulwanituuka ntuzimanyira waliwo endwadde omuntu nga mulwadde n'obulwadde nga bumuswaza n'omuswaza naye nga yatandika obumanyira nga yabimanyira si byaliko nga baneiba ogati munayo bwati oyo bwati n'ebimu natandika n'okubyewaniramu. Mu programu ya Lugonvu's Show bingi byetusaawo era programu eno etunulidde kukyusa bulamu bw'abantu. Obulamu bwabwe bukyusiddwa butya, embeera gye bawanganjamu ekyusiddwa etya, okulaba ng'oba oliawo omuntu atambulira mu mbeera ennungi mu byenfuna, ebyobulamu n'okukirawo. Buli lwakusatu tujja kwegattibwako abasawo b'amannyo. Amannyo y'emu ku ndwadde embi nti tekoma kuluma ate ekyenjawulo ekiri ku mannyo ndowooza kyawukanako ku ndwadde endala nti eruma esinga kuluma oyo atagirwadde eswaza nnyo obeerawo ng'olina obulwadde mu mannyo mu kamwa naye nga gwe tubufaako tebukuluma tebukola ki toswala naye abantu b'oyitako. Tugenda kwogera ku ndwadde ez'enjawulo. Tulina abakugu okuva mu Comfort Dental Clinic ewandegeya nga ku Africa Pharmacy nga wakabe wandegeya ku bitala bano amaanyi gaabwe gali mu mannyo ekikwatagana n'akamwa kano mouth yakwogera oluzungu mouth amaanyi gaabwe bwe gali. Tugenda kuyiga endwadde ez'enjawulo naye nga nsooka kukutegeeza oyinza okuba nga tomanyi nti oli mulwadde w'amannyo. Okukebera amannyo ne bw'ogendayo olunaku olw'enkya ku Lwokuna, okukebera amannyo bakeberera bwereere ne bw'oba ng'oyitako buyisi muwandigi oba ng'oli wakagati naye ka ŋŋende bankebereko mu kamwa kange ki ekirwadde bajja kukeberera bwereere ate saaviisi yaabwe si mbi okusinziira ku byendabye. Booza amannyo byonna tujja bituukako naye nga tulina musawo Florence Nalunkuuma okuva mu Comfort Dental Clinic ewandegeya yagenda otubuuzaako n'okutulungamya butya ate bwe tugenda okutambuza programu eno biki bye tugenda okwogerako. Endwadde z'amannyo ziri mmeka? Abantu amannyo ebitundu 97 ku buli 100 balina ebituli mannyo, abantu ebitundu 5 ku buli 100 bawunya akamwa, oli asenya ng'omusaayi guvayo ebibuno byafaafa dda. Bangambye nti n'obulwadde bw'olulimi olinga buli kaseera olulimi lubeerako ebimeremere, olulimi lujja omusaayi lweyasaayasa lufuna amabwa, byonna tujja byogerako oba oliawo olunaku olwanenga. Musawo Florence Nalunkuuma yagenda okuba nga atutambuza ku ndwadde ate ez'amannyo. Nkwaniriza ku Lugonvu's Show. Bangambye omu ku bagoberezi ba Lugonvu's Show nagamba naye mpayo ku olunaku nsiyesomese ku bantu nange ku sayidi y'amannyo n'abantu bannange baswala. Omusajja agenda okugamba nti I love you neyeegoba nga tunatolera ng'ekivundu kyokka ate tewali kirabikawo binga akawala nga kalungi naye nga kawonya akamwa. Bulamu ssebo. Eno ye Lugonvu's Show. Nsanyusa okulaba ssebo. Amiina. N'abagoberezi baffe nsanyusa obbalabako. Beebale kuwuliriza Lugonvu's Show na kugiraba era bongera obuwagizi. Weewaawo amannya gaffe ng'ogedde bulungi? Yes ssebo, nze Florence Nalunkuuma.
Florence Nalungu nga nsangibwa Comfort Dental Clinic ewandegeya oluva ku bitaala n'otunula ku kigende kamwokya ku stage ewa Simba Taxi waliwo ne Africa Pharmacy awo ekipande kyaffe oba okiraba Comfort Dental Clinic. Comfort Dental Clinic. Yes sir. Ye wa Dr. Idan Nasol. Yes sir. Oli ali mubiri ate bano bali mmanyo. Tuliraanye Imaging Center. Okay. Ogiro tugenda mmanyo ne bakebera aka. Obukugu okusinga buli luddawa. Obukugu bwaffe buli mu kujjanjaba mannyo akamwa konna buli ekikwata mu kamwa tukikolako. Alina amannyo nga gaavaamu tukuteekamu amazungu, ebibuno ebijja omusaayi tukutereeza amannyo ne tugooza ne gaddawo ebibuno ne biwona. Okwoza amannyo. Yes sir. Tuteekamu seminti mantu mannyo, mulimu abantu ababeereyo nga tamanyi nti alina ebituli mannyo, tukukebera ne tukubuulira. Yes. Oba tomanyi kubanga erinnyo lirina layers 3. Waliwo leeya esooka temuli nerves, ekituli bwe kibeeramu tolina kyowulira. Waliwo leeya ey'okubiri yo nayo teriimu nerves naye eriraanye n'erimu nerves yo bwe kibeeramu bw'onywa ekinyogogo owuliramu akantu katini naye abasinga tebakifaako. Leeya ey'okusatu yerimu nerves, kyekituli bwe kituuka awo obulumi nga butandika. Be bagamba nasuze seebase, mira pain killers, awo kiba kituuse ku nerves. So ffe tuzze tugamba abantu si kirungi kulinda kituli kutuuka ku nerves. Kubanga bwe kituukayo kiba too late ojja kujja nti erinnyo tulijjemu. Ekitali kulijjamu kulitta emisuwa. Okulitta emisuwa abamu bagamba kiri expensive. Okulitta emisuwa nga terikya functioning. Nga terikya functioning. Tulijjamu nerves eyo. Kubanga bwe litandika okukuluma tulina options 2. Kulijjamu oba kulitta bisuwa. Ki ekisinga obulungi? Okulitta misuwa kirungi kubanga erinnyo lyo lisigalamu. Lwakuba nti akabeeyi kaayo kasingako okuulamu. Okuulamu kwa layisi naye erinnyo lyo olufiirwa. Bwe tulijjamu teriddawo. Erinnyo ly'omuntu omukulu teriddawo. Teriddawo ate erinnyo bwe livaawo likosa n'amalala. Kubanga bwe mba nkudde erya wansi kati nerya waggulu eriba terina kye lirumako litandika okuwanvuwa. Lino erinnyo ly'owaggulu. Bwe liba terina kye lirumako wano wansi buli lw'ogaaya. Geetomera. Lyo litandika okuwanvuwa lituuke ku kintu kye kati nga liwanvuwa liva ku ganne waago ga neighbors nga ddyo liwanvuwa. Buli eriwanvuwa liteekawo space awo wakati waalyo ne gano. Kati emmere bw'erya ng'egendawo. Genda kwesanga eno ekituli kizzeeyo n'eno. Ng'erinnyo lya neighbor waalyo weeno afunye ekituli n'oweeno afunye ekituli. Ddyo nga lyeyongera liwanvuwa paka emyaka giyitawo paka lwe lituuka wansi wali ku kibuno owajja erinnyo. Lisigala liwanvuwa paka. Kati kitegeeza nti option eyandibadde ennyangu bwe liba nga lituusa ku leeya ey'okusatu kulitta misuwa. N'ekirala tolinda kulituuka eyo. Lwaki olinda lituuka eyo? Jangu tukukebere ng'obudde bukyali. Anti abantu bangi bagamba nti erinnyo lyali linumirira awo naye lyapa akadagala lyentonyezaayo ne lisirika kati lyasirika. Bwe liddamu nga ntonyezaayo. Ekyo nakyo si kirungi kubanga obudagala obwo lw'otonyezaayo obulumi ne bugenda. Kituli kyo kyongera kukka. Yadde g'owulira muli ofunye liriifu obulumi bugenze. Kyongera kulya nga kirirya nga kirimalawo oba olyawo olyambere ng'oba kinga erinnyo limenyeka. Nga limenyeka lyonna nga liggwawo nga basigalayo bulandira wansi. Oba terikyalina mugaso nga lyonna liweddewo. Era obeera olifiiriddwa. So tugamba jangu mbasawo abazungu. Ffe tukujjanjaba. Yes. Ekituli bwe kibeera mu leeya esooka n'ey'okubiri oba tomanyi. Lindako. Kati kana akabeera kungulu kano. Mbadde manyi nti ekituli nkirabira ddala kusinziira wano kungulu kati kikyo. Oyinza obutakiraba kubanga nga bwe tulaba wano waliwo ekifaananyi wano. Waliwo leeya eno esooka bagiyita enamel, eno dentin, eno pulp. Kati leeya eno esooka ngumu nnyo. In fact, it is the hardest part on the human body. Yes. It is harder than the bone. Kati eno ey'okubiri eri soft. Kati ekituli bwe kijja wano olw'okuba eno leeya teriimu nerves ziri eno oba tokiwulira. Kati kijja ne kirumako katini nga bw'olaba wano. Kati wano nkulaze wano woogaayira ye surface eno. Kajja ka acid ne kookyako wano. Ne wajjawo akatuli katini olw'okuba nti leeya eno eri hard. Kati kajja katono ne kajja bwe kajja ne katuuka mu leeya eno ne kagaziwa nga bwe tulaba wano.
eno waggulu katini kabeera katini wano waggulu wano munda ne kigaziwa kubanga leeyo ey'okubiri eri soft egonda kati wano kigaziwa kati bwe kigaziwa nga kiriira ddala muno gwe tomanyi kubanga wano tewali nerves kati kino ekyawaggulu goba olaba nti erinnyo weeriri naye nga wano kituli kyalirya dda kati kino kiba kisheero nga kitudde ku kituli kyova olaba oli abeera alya ne kimenyeka nabadde ndya neribongoka lwansonga lyabadde lyaliibwa dde eno wansi nga lyaggwayo dda ng'olaba kungulu olaba kitomanyi ensonga lwaki tugamba abantu bajje mu ddwaliro tubakebere ffe tulina ebyuma ebikebera ne tulaba nti erinnyo ekituli kitandise oddirya tuteekemu seminti nga bukyali tulitaase naye bw'otajja mu ddwaliro tojja kumanya bw'ojja kulinda limala ekkuluma ng'ate kiri too late. Tukyalina ba Comfort Dental Clinic Dr. Musawo Florence Nalunkuma ono yakuguka mu mannyo bingi etujja okwogera nga kyayogerako kirina obanga olina omuntu wakirina kyembamanyiko nti bali very cheap nnyo nze njagala nnyo omuntu akolera omuntu nga tatunulira sente bakubira essimu kirungi nti okebera kwabwerere ne bwoba ng'olinamu kewemulugunya buli lwenywa amazzi nfuna okugijiira ganyenyeera bakubira essimu okola appointment oba lunaku lwaki ogende bakebere ne bwoba ng'oli mulwadde basobola nti genda weetereeza ojja kudda tukujjanjala oba genda ne katyubu kano kagira kakuweweezaako essimu yaabwe eri 0704 06 44 79 0704 06 44 79 eyo yessimu ya WhatsApp era ne bwebakubirako bakwata ku ya 0704 06 44 79 eya MTN eri 0787 55 18 66 bw'ozikubako ojja kuyogera n'aba Comfort Dental Clinic bajja kukuyamba nti gwe funa lunaku ne bwe luba lwankya. Leero njagala essira tulisiteeke ku mannyo ag'ebituli. Biki ebiviirako okufuna ebituli mu mannyo? Kibuuzo kirungi nnyo ekyo. Ebituli mu mannyo in fact kiri so funny kubanga enamel eno it is the hardest organ mu mubiri gw'omuntu. Kino kye tulaba it is the hardest esinga n'eggumba lino okubeera obugumu naye ate asidi ekiruma n'ekigonza kijja kitya nti Katonda yatukola mu kamwa kaffe nga yateekamu obuwuka buli important bwa mugaso mu kamwa kwaffe ffe tubutabula ne tubufuula obubi buyambako obutafuna mabwa mu kamwa amaaso okulaba obulungi naye ffe bwe tuli ebintu ebibi obuwuka obwo bukyuka ffe tubuleetera embeera ey'embi bwe tulya refined sugars eziva mu factories obuwuka obwo buziryako bwe buziryako ne bufulumya acid oyo yakwata wano ku linnyo kuleeyo eno waggulu wano n'akwata wano kasita akwata awo ng'ayokyawo ekijijo ng'ayokyawo ng'ateekawo akatuli kasita ateekawo akatuli buli kyolya nga kigendawo nga wongera wavunda obuwuka nga bwongera bulya nga kikulya ekituli bwe kituuka kuleeyo eno nga kirandira ddala nga bwe mulaba wano nga kiranda nga kigaziwa munda. So acid oyo ava mu bintu bye tulya refined sugars nga sweets, biscuits, cakes, chocolate. Kyova olaba so tetubibagobaako naye tubagamba minimize mubikendezeeko kubanga amannyo abantu gaggwawo. Kyova olaba ebituli mannyo biri nnyo mu baana abato n'abavubuka lwansonga abantu abakadde tebatera nnyo okulya bintu ebyo. Kizibu nnyo omuntu omukadde okulya chocolate naye abavubuka bamulya nnyo abaana. So ebituli biri nnyo mu baana abato bavunza obunnyo obunnyo buweddewo asula anuuna swiiti buli lwayita ku dduuka mami ngulirayo swiiti n'ogula n'omuwa n'anuuna. So bw'oba gwale bimuwe naye mutwale mu ddwaliro bamukebere bamujjanjabe so si kubimuwa omuleke amannyo gavunde gaggwewo. Singa tuzuula nga ekituli kino tekinnatandika kunnuma erinnyo lyange lizuuliddwa lirimu ekituli tulitereeza tekinnatandika kunnuma tuteekamu seminti ne libeerawo bulungi myaka na myaka teridda mu kutawaanya. Mba sifiri nga kintu ekyo nti erinnyo lyange lirina kye baayongeramu. Tuteekamu seminti mulungi baamukolanga mulungi akwatagana n'erinnyo bikwatagana era tumuteekamu towuliramu nti oba discomfort yonna. Tabeera ono seminti wa bulijjo si wa bulijjo ono wanjawulo ono baamukolanga w'amannyo w'amannyo tulina engeri gye tumuteekamu tulina obuwuuma obumuteekamu
abantu bangi ng'ayina ebituli mmanyi nga ogambye nti kasitali bange litandise okuluma option olina bbiri kasitali kuluma olina ddijjamu oba kulita misuwa option zokka bbiri naye bwe liba terinakuluma tuliteekamu seminti akatuli ntandise okukalaba yes ojja mangu teteekamu seminti nga terinagenda eri wansi batugamba okuseminti nga kwa bbeeyi si kwa bbeeyi sente nseko obuseko kwalayisi nnyo ate tekutwala budde bungi otuula wali tetukuba na mpiso abamu batya mpiso tetusanyalaza nga tuseminti nga tewali bulumi tewali pain gwe jangu buzituula ojja kuvaawo nga osmailinga wenzijja ku ssaawa zange 4 ez'okumakya dakiika 10 obeera owedde ng'ogenda ku mirimu gyo tebiri complicated ng'otandika okusinika ng'otandika n'okulya yes buli kimu tukitereeza n'amannya agaavaamu oba oli eyo olina amalibu toli comfortable tosobola kwogera mu bantu tosobola kuseka tosobola kulya bulungi amannyo tugazzaamu tulinayo amazungu amalungi tukuteekamu kola olunaku lwennyinyi lwoze tukuteekamu amannyo go n'ogenda nago waliwo eyo kati nenyo nga tumaliriza yogera ku ky'abantu abalina amalibu kati ono gwogambye erinnya gwe lyeruma ne balijjamu musobola omuteekamu ezzungu tusobola omuteekamu ezzungu yes galimu ebika amazungu tulinamu denca tulinamu ne bridge denca lerino lyoteekamu ekiro n'olijjamu bridge gyo tuliteekamu terivaamu ate ekiro tulinawo ge tuyita bridge go tuteekamu togajjaamu gaba permanent denca era abantu abakulu abakadde tutera bateekamu nnyo denca ezo zibanguyira zebaagala ne ssente n'ebyenfuna go galayisi nnyo ddala mu butuufu nozaamu geego ga denca naye bridge tukuteekamu togakwatako bridge erinnyo bwe manga navaamu erinnyo nga limukiyinza kuggwera mu senenga mmeka mitwalo nga 3 tuba tukuteekamu okuzzaamu amanya tekirimu bukadde bwa tekiri si kya bbeeyi abantu bakitiira bwereere ebintu kati twabigonzaamu lwaki abantu balina amalibu ndooza butamanya tuzze abantu tubazibula amaaso bamanye abantu babeereeyo nga tebabimanyi yes nkuteekamu erinnyo n'ogenda bulungi kola olunaku lwennyini n'oseka n'oddawo tukuteekamu nga lifaanaganira ddala n'agago wali tuba tukupima tukebera kala y'amannyo go era gye tukolera kala yennyini ng'oli tasobola kwawula nti lino zungu lino si zungu oli tasobola kwawula gwoba okimanyi mu mutima gwo naye akulaba tayawula ate okusemintinga kuggwera mu senenga mmeka okusemintinga mitwalo 3-5 tusente ntono nnyo abantu batiira bwereere tetuseera okusemintinga mitwalo 3-5 okuzzaamu amannyo ng'oli bw'amalibu 3 booto mu twagala waliwo abaana ennaku zino abaana ab'obuwala baagala okubooza otunnyo okwoza bajje tuwooze waliwo tukola okwoza tukola n'okuwaiteninga waliwo abaagala oba alina wedding ayagala amannyo ge gabeere ga white ekyo nakyo tukikola bannayuganda tubeebazizza okutulaba lindako kati okuteekamu seminti mitwalo 5 kyalayisi nnyo abantu batiira bwereere ebintu amalwaliro gatubbye ne baga nti ojja kuleetayo 5 okussaamu seminti ebintu twabigonzaamu twajja kuyamba bannayuganda twajja kutaasa bantu twagala kutereeza mbeera z'abantu sibula bannayuganda musawo bannayuganda mwebale nnyo okutuwuliriza tubaaniriza Comfort Dental Clinic mujje tubakebera amannyo tukeberera bwereere ate obujjanjabi bwanseko obuseeko kuteesa buteesa jangu tukebera amannyo yadde tolina bulumi bwe tuzuulamu ebituli tukuteekamu seminti tuli Wandegeya bw'ova ku bitaala no East Africa Pharmacy ng'otunudde ku kigende Kamwokya ojja kulaba ekipande Comfort Dental Clinic ewali stage ewali emmotoka ezigenda e Kamwokya tuliraanye Wandegeya Imaging Center we are neighbors enamba y'essimu 0704064479 ojanguyiza 0704064479 ne MTN 0787551866 yes tubeerawo okuva Monday paka Saturday from saawa 1 paka saa 11
Okay. Ye musawo Florence Nalunkuma ne bwobanga okoze osobola okukola paka saawa 10 n'oyitirawo ko ne bakoza amanyo ne bakebera amanyo n'oyitirawo ko ne bagooza bulungi n'oterera ne bakusemitinga nodde waka ng'olitalatimba omwami ogenda okuddamu omulaba n'atuwa oli mupya wange oba bulijjo oli mulongo oli mupya nnyo ng'oli mupya nnyo ng'oli mupya nnyo njagala kubebaza okubanga bakkiriza okujja okusomesa abantu baffe ate ku bwereere ewatali kutusaba nsimbi wadde kiraga nti abalabi ba Lugonviso kati gye tubasomese muyigi mumanye bumusobola okubanga mwejjanjaba oleme kuba nkobbibwa. Leero ndowooza betunuulidde bya nsonga era bya mugaso batubuulidde nti okwoza amannyo tujja kutunuulira ku lwako tutunuulidde okuzzaamu ekibuno okuzzaamu amannyo amazungu agabanga gavuddemu kirirayisi okusementinga erinnya eryo nga lirimu ekituli kirirayisi nnyo kinsuubira okuba nti kisoboka ate ng'okukebera batukeberera bwereere. Esimu yabagikuwadde eya 0704 06 44 79 beba Comfort Dental Clinic Wandegeya awo nga ku Africa Pharmacy Wandegeya ku bitala bw'otuuka awo bakubira essimu oba bw'obeera mu Wandegeya wonna kuba essimu bajja gikwata bakulagirira entambula bwoti ne bwoti bwe bali balagirika tosobola kubanga obula. Kambagalize obulamu obulungi okwefaako n'ebiringa ebyo. Wiiki ejja ku Lwokusatu tujja kutunuulira okuwunya akamwa. Abantu bangi kiva ku ki kisobola okuwona walolega nti nze kuva buto olw'ento bwendi nze mpunya akamwa kati nkikolere ki kisobola okukyuka oba nedda. Tujja kutandikirawo ku Lwokusatu olujja. Eyo yebadde program Lugonvu's Show. Africa yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Genda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana kwe Lugonvu, muwulire alina ensonga. Lugonvu shonge chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Walabya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire alina ensonga.